Bobby Wayne, I am your band, Bandy, but the sort of walker, who I know. O second, it's into it. Na ye, but what a far, what a far, Yokumuta, Sakun, Kuye, Geku, Yangi, Kati, Natumura Kamutaro, I sort of took a quack, I got one, Kakaram Kakamuri. So get there will be. Sing up a way, and I carry your sock on every one, and I chase in it, and I demand my chase in it. Naga, never money. Kan mbere wano ngende mu America ne umulidei mpug yuda mani bale mekutu manyira akoze post yeyo mumura bange etategereka mweyo post ya identify nzani mukama awe his boss immediate boss yuda mani omanyinti no Eddie Kenzo we yali arumba Bob Wayne yuda mani ayimirawo nyonga agamba gwe toza nyisa role model right now role model gwaita role model yempuga Huda mani ya manya Bob Wayne, ngatama nyinti alimanya yompoka. Noeva leadership, because Bob Wayne inspired those people. Huda mani ya sora kuba meri ya chamba, nzemba maokota. Nzemba maokota walai. Huda mani ya sora kuba meri ya chamba, nzemba maokota. Bamekaba chagani, wabaka mbumaka tegira ku. So far, tuba anja abantu kumi, mainly. Ha. Kubanja gutwa goba kubwa commissioner acha ina kadi NUP Mathias Mpuga aina nayo kwa signing ya kwa yego chalira eh yigubi wanje aso tu twangwiza ko na ganti nde kulide twangine mikono tubanga ebamfuka na mara yego abafuse na wamanyi echilala so ano kumwe chipo cha kabugo kwa kula gate ya nne Fever Uganda Limited. Company yakakasibwa government okutwala abantu ebweru, yetaaga abalenzi n'abawala okola mu ggwanga lya Qatar, Dubai na Abu Dhabi. Ngaba cleaners, waiters and waitresses, cargo handlers, neba security guard. Wabulanga emisaala mirungi ddala. Jukira nti balondola n'okufaayo ennyo. Eryawo be batwala ebweru okumanya ebisingawo kuba ku namba. Noti musanvu mukaga nnya, emu musanvu nnya, tano biri musanvu, oba noti musanvu nnya noti, mukaga musanvu biri, mukaga munana Basange Conferences Zabwe, H10 Kumwenda, Entebbe Road. Muna Uganda wangalira mu diaspora America, Canada, UK, Australia ne Germany. Ng'okyakola emirimu ebiri ku esatu okweyimirizaawo. Okola akaseera kawanvu, okola ku weekend, okola ne ku nnaku enkulu. Tolina kadde n'akamu okunyumyamu ne famire yo yadde okukiringa nabo. Omukisa guguno, nkwanjulira enkola ey'okukolera ku mutimbagano. Online business. Kolera awakaawo. Oba mu kifo kyonna kye weegomba mu nsi yonna. Awo n'ofuna akaseera n'abantu bo. Ng'eno bw'oyoola omudidi ng'okolera. Ku mutimbagano tekikwetaagisa bukugu bwonna abakuyambako weebali okuyisa mitendera gyonna okumanya okukolera ku mutimbagano yita ku www.d-flux.com oba tukubire ku +1 925 214 3563 kolera ku mutimbagano ne babinojjo bakwebuzeeko Ale tubaniriza ko nyina gye musinziro kwacha mtulaba ku mukutu gwa Uganda byogereka yuzido mu official bora nyobo bali geddala kamba kubize subscribing, sharing, commenting, sako no kubunyisa emikutu gino gyombi. Mumaaso eyo tusuubira okukyusaako erinnya. Era ebyuma bigezaako tubiteekateeka. Andikoze ki? Munnaawe waliwo omwana yakeera ku makya, nagulawo omukutu ogwa Uganda byogere. Oli serious? Nagugulawo. Bano mukwano gwange. Era kaizi yali mpiriza lagala balabalabalaba. Si kyalwana ntalo n'abantu. Bwe owulira nti oyagala kuyitira muze ogukuke. Ngaze mpitira side zeri. Wakiti wekiri papa. Yagugulawo. Ngulaba akozesa nno logo yemu. Kala ze zimu. Na buli kimu kye kimu. So. Ebyo nno nno bingi. Sisobola kulwanagana n'oyo. Mungeri yomu ube ndala. So, wachiri, mbani liza kwenye nate, kasiwe timuli bulunji, enonze kakalamde anza, wanonina Remy Ntambi, wanonina kaya wisdom official ngabu lijo, tulina ye,
Tuko miyewo na ateo kuwata tumulungu la kusongeze nja ulo. Ezigeza kukwata ya wazita ambula dadala mkwanga ya Uganda. Tukiriza kikachivechi kachivechi. Omutima gukusi nzira wano negutulumireka. Niso kukwata tumaja biche vigeza kukwata yunga bigenda mmase saidi zeyo. Omori yao chitusomu lukola kona fesu chikole. Chiso kukwata chichi usegwanga ya Uganda mgeri ya move ndala. Yaswa nikila wantambi otubuzeko. Na kwa uwarero, nga tuguli mkugera agiranya, kukumi, mudu yari itia. Kukumi? Ne. Mudu yangeli. Tano. Eno show ya five. Five. Tuwaji. Wanoendi uo walunji. Sinu unji buli echiru. Inamba uwarero. Today's mood. Ante vife Kampala. So it's 50-50. 50-50. Good today. Of course. Nalaba koko jawa nga shumba nga agamba nti ya yogele chikamba ilada. Na agamba nti besi miabantu awali ya Uganda. Nga tamanyi vigenda masu. Nga tafayo vigenda masu. Nga aliao. Kati muna agenda kwa ufe mchalo. Nenda brother wange nga kuchalo kona wandaba kutibi agamba. Oyone oyone mkanda wango. Bulijogwe mba gamba. Nena nga wagamba wajimani. Mewa waya kachoka na soko nyongi rao chupabia. Wandi kwa mchita, wandi kwa mchita. Aja wiche jia. Kena tu kanganjira estavo. Kati yeta ya gala kumanya. Kastala mawuzidomu kutibi yoma kusimu. Tamanyi virala. Kugenda wali. No kujeka hapala banga chate. Musendala. Kati abantu wana Uganda nga abali yao tamanchi genda maso. Simanya bando baba chate kembumbo. Tamanyi nabichitegeza. Bandange besimi. But other than that. Tevanyiga. Tevanyiga. Ano tuke seano uyaga. Na hata muna ye kamba budi, wakwe buza buza. Na woy, atabo Uganda banyiga nyo. Kakala mwaluo muntu, ngari so comfortable mbla mbualimu. Nga teyegomba kwa mbalako sawa, na wawaya mbade sawa, tamanyi wabajiita linyo. Tamanyi chivaita kulia burunji. Na gambo muntu, like 10 years ago, nze sichari ya kukutandia kuomerwa. Na ngamba kaiba nanga wafuna sente. Konze neta, that's the principle. Tetu ya kukutambo kanje nje neyecha. Kwa kwa kumukoro, nyo musaji angatide mele neji hata maree wonga ajitadeko, nesupunga yika. Nyo musasi atenga amba dekanzo. So, otherwise, ebigena maso mu Uganda, echirunji ndi musaji nifokuwa wa mkule mbeza wangeremi wali, waru wabantwe narabie kongo wempinga bachi ya gera tukena pambuza, nga bakula statement ya statelende, nyo ngenzo kujia nenda waka video yate, nga inachanyo nyora, mutibama kubanga nze nanyize, okumanya kanyizi zaba. Sebo, sebo, sebo. Hatano nyo kanasoro kera bila. Tugana anti nyeni soro kera bila kano. Okumanyewa na mokutababa deba nyeze. Omayinti na wagenze ni wazura. Muganda wa Chirumira. Ngatari ku internet. Neva mulesa ku internet. Na mugamba langi diya wano. Obzara ta don. So. Muganda wa Chirumira mvuku koyo. Mvuku kwenda ba aliso smart ya nganisa. Bamu jeyo. Chiku tegeza. Chaba antupa kowu. As long as ono imi ya kusonga za banda Uganda, nobo yogera ruchori. Ayu niwa na Muhammad Chimira, wamu tirao na imu vio kusama. Kwenze, banda nge tuwasuwa Muhammad, kubanga singa parliament, yali wonga Chirumira wali. Kumulembe guno kwa Bobby. Oyo, Chirumira yani kubio mungu mungu na vudio. Wadwoze bintu mbi. Zoro wa mbe njagala. Zeburo yali achuse, ya gamba bata, bato omukumi wa Bobby. Zeburo nechamu tisabantu wa chimanyi. Yoyo gira seti mtiaji. Ena nengamba kayo. Nengamba gayo mwiki sepula chayo gedecho. Ya gamba baso mkumi wa Bobby. Ne Bobby tofayo. Ngeenda kuwa habana anga chukumi. Haa. Ne wagambo nomu ya yonu. Asoro chikora. Chuchati sasabu. Walu wa batuwa mwa abafa mwula. Abafa. Muganda angu mtululi ya noga anti. Mewa mukana akaluli ya delaka nuketugenda muka. Yap. Ngola matiyani simatuse. Walu wa batuwa mwula. Ngabagi nda kugenzi maangu. Na yenga kumukanu kanu. Singato alisi nyumiru wa Uganda. Kati kwa mwaka fana nyi. Nga kaibu zidomu wali Canada. Nga isi mahali wali chichi. Baida yo chanja. Nga omuri yogu veri. Nekutia wekuti. Kwa ma internet ya chandi bateo. Singana ya wasima tuka. Na yoke na notu na noga katolisi wala mudamu. Anonzo katati. Nawe vivyo. Inze. Inze haa. Bando wachari. Omanyi wachari yao. Naringa ambabara. Nekano. Kwa bera mkano,
omanyi tukiza tugane mbera mukano mwana wa mujasi simanyi story na wowo balabote nza abantu bali chaba manyi nenze na sura ko kutesa andro university nechirumira yali chinti entambula nze kankubuli kubabo bwani yesimba o naze sizwa kunsala nga mvudde Kampala mbu sura mpiji Nenga sibe la nko muigo, nenga lwakubanga muntu kwagala. Osege de Remy. Naga mwana kwe, mwana kwe. Kwe gairi. Echo kubiri. Echo nito kuba mabala. Program etandi se, oba tuche ya njo. Ono, mugambe mudi se, tazo ogende. Tayo ogende, chambira chichi bubu uziza. Nae, waliwa kari. Nae, chikunde mtu manye. Zezimu kukalicha zawa, nebisele jisinga ngoli mumirimu. Otuka kama mli mmeeting, nina kugamba. Mudio. Mudio. Ofiri ngoti ya kari kukumi. Nae, kwa hivyo kwa hivyo. Nae, kwa hivyo. Nae, kwa hivyo na limu mmeeting. Nima ngamba. Mudio yeti ya. Mba gamba. Hati oyogera. Oyogera professional. Noyo gira oh mwanoyo vuga programu eno no bukugu kubanga ajja jitutwalako badende programu so moderator ndagalaka tugende banange obo uliyo yagala kujja ku Canada ro conferences nyingi tujja sokera wano ujja ku kubirako mukubizi kati mtu gambe conference waluwe ya Daphne ya waswa namba ya ngeri 0 musavu 0 ana mwenda ana 3 mwenda sini ka WhatsApp teka ko audio tuwa baby dako keri simu ti akajani akasaro mgejo boso wakua ngatoli mnene kagulie mama o jaja o batata o ngomurabe urubuto urumu suseko mkazi avaku zara mamu sazo urubuto urunene keri simu ti asaro mgejo boso wakua website www.keri/organics.com wano mpereza kama message nunga wisdom njagara kajani ya WhatsApp mkwe namba ajili na kandi akajani kakutuka kwa na woli musio na saromu gejo kari organic teka ina chilo decho na yes kakanya ya kari njalo kuwa tenga tegeza kuwa na Uganda nadala abageza kuwa tenga abali mumba wanga gano nadala gano kitulimu nga ukola emili mwebili esatu ukwewe zao kujukiza kuwa na pewa online business eranga mchala adult ya gizako kuatenga kwa saganya karanga kongawe kavuze ngawe katambude osoro kuatengo mkubira kwa WhatsApp ngako na kunyonyole bisingao obaga ku muntu ya kubana ko osimira bokomerao nela takulina abantu abatu baddemu atagamba nga no mulanga staff ba Uganda bamalabo nabo ngange baku nga no balanga bibakola jebiri I know bagamba bangako bande kaso kene nkakane kati wakene tereze osimbudde na ye bie kwasaganya ye bichari ye bini nangu nandi ya kwasaganya mpidiyo yes nangu nandi ya gadenyo kuwanga ye mchuchino che feeling like I feel this mpuri langa atude wano lulina limu mchachi nga waina jiranta de waguru diekola nga atade ko edisit kati nga mbuni wangu mkwado kwa mungu na gamba mai je ndiye yali akola mu radio kati mwe tero kadi sisi au ya dalaka kobe bile ya dikomeza awe ile nyiri nyiri ya ulira so ya bo avera au wa ino bera wa ulirire mirembe so wanalanga mpira we mirembe singamba dedi no buddu kwa dala nandi badenzi jaga ne tutula ne tuogera ne tukwasaganya kubanga you know of course bindi nyo bigeza ko kupata abitambula mu gwanga la Uganda byola abana bikunyigano gana yo batuday I come out nogeza ko nonya ko ka yes nogeza ko nonya ku ntaminga buli omwese mukute ngawa ino kupata ngitambula atenge okitegera nga no manya ati buli oma aina ngeri ya janonya mu chanonya mu kati fulo budde like today yeah chiso ro kupata chapeninga etutula ne tukwasaganya plan era tujatula rwa kwanga omanyika nkubule ka kalamu
bantu banji batuka muzine nsi nabule myaka ngee bidi esatu ya shua ne kino kyenyine abantu batugamba kana imwe bana mwe mwe yakati mujja musine mbabwe moto ya bantu abamu zinange batunuli ate ne mbatia eh nga mnadala gwe like I, sometimes abantu bapeza clips nga ene kaye mwana sikachikola ajabu yokuberanga atubena bashitege ne kati abamu tetuli nyo bagundi wetu tiyo abamu ebitamula mugwanga nadala kunchuka chuka ne nebintu ebigeza ko kwatabira mukoweyo so eya sose tina wetu kuteko ne ngambo boli awo mumundi guno chitatu kuteko ye list egeza ko kubatenga ekolebwa eyogeza ka abantu ebwama aba mpya batanso sala enkubo onadena adeno nsaini nga jana denda ba omubaka bamuita nsamba ngagamba sanja ensanja ngagamba Chichi, wamubende. Oyo nsam. Nsamba, yara. Gaga chichi, sinaba wechikumumira kukwata mukono no. Nosa hini inga, noteka kugwa awaza mbono mkwano gwange, sima nyono. Gaga, bina temini mubi ya mkwano. Like, expression, first expression, yaba dera ganti. Na ye bali no mbumi, mungeri ya mubende ala. So anyway, njaga soka tunulia kulisti. Sima nyani ya soko chikwatamu. Kisichi eriwo then tujia kuwa atako kumukulu Ayuda man chia gayu wale abade muntu watu wa industry no nzikiriza ntuvori yao natana wa kulawa mkumu mkumu ya jomana ya leta akamasu naka akamasu kajia kuwa temeso mkumu chari ya wakutee ndara akwadi nkunzi kaye mbili vio ya tinga Ayuda man tana wa kulawa mkumu ubaa za chilabu mubi ya soka kulawa Bobby Wine Eranze cheche cha kumyo mwende wendo wote Nala bie Hilda man chokora njagaru na mwazo oke Kona uri devu suni Nti mpugu Hilda man bale mekutuma nyira Mubantu babiri Ate mwebana ikamba vudile Hilda man yoyo mwrabaru Wansiba nae bantu Bantu mutate gira Bintu bimuru wakua tusirika Hilda man ya kuba music Naba mu Eagles Ngaba muwa batu kangaba muwe mituare satu ebili Kazo ni kusase ya tugamba Dumu kusase keti ya muwe mituare vili ya jika nyuka na atambula Nga chiganye No gendo kwenye nga Eagles production Yari nga kupa music nse music wa Hilda man ya nyumira Evialo Nadala gospel music yoi Gospel music na inga tarimu sente Na maranga chimu menye na agena Eagles Agendo tu kayo nga sente zikozechi Nengo mtu kwa manye nga chariwe Ye Bobby Banange ntambi Kambabulize Tugenda kwejjaka abantu nga abantu aba abantu soko okolagana aba abantu baba isabubi kyogedde bulungi nali ne Pastor Serwadda ne mutunu ndianga ino omuntu omugwayogerako ne kamera nze okwetonda ku omuntu oyo ebyaddala kale bantu bakwa gwoli omusumba tala mwogerako ebyaddala nze nali ku Impact FM nagenda yongo mukwembeza abayimba gospel kati okukakana nga bampate program naye nga sikunsaso namuga ngenda gikola bwerere Nene munga agena jikura nga ndeta maba imba gospel na watari wa gospel Kuwanga nze natandu korutala wa imba gospel kupa makansi ogeno kuimbide wala Pastor Serwadda na ajimba Nalawa Pastor Serwadda nga arwana bujingo kufuka pastor Na yenga abamu abakadeba victory baganye why Ti Pastor Serwadda yali busy Nga ndoza teete gereza nyo karakta ya mkuruchi Kati nga wano wagai gwe mwona niposi manyoba wali oji manya ringa uchi uye gai na ini wali ya tuwala habana banji mwa Amerika wali wakati supermarket uwa wali supermarket uyo gai mwagaga ywa mwa bari kubanga lumba akura meeting and we some of us we came to understand the meeting nenga discussion yari kubujingo kati bujingo yari mkezi ya cause search ya kolo lukuju kujunti lunch hour zata andikira wa basaji ya wata na kukula lunch hour by the way lunch hour gare skino wa watoto wa jamu Uganda ya sababu zeyi wange baruo muo kula church mu Uganda kati ngatwana muo lukusa nasoka kula lunch hour ku speak hotel ekigambo lunch hour we chava ngati kwa during lunch time oyo muzungu kati anyway mubana Uganda serwa dach pika kwa mbyali muo kuleta abasilamu nokukayana bujingo nakole amagezi ngoma nyomo kujukuju yajanga sawa tano kwanga yali takola
katinga akera ne tunachachi na saba na atuyana katisawa tano mwa abali mu office wati tukora fetu jao netereze yu manogani mati mutalani wa serwata serwata na agamba neba nangi omusajyo ya janga ni yeto urula na asaba usite mutela kovyuma usitikira mumurunji nga tamayina mumanya omwana nakirira na seti nga wati yuma na aletila bujingo microphone ajikwa natuli na waguru meta niko kusaba kati bujingo chiyakola nga ndo zafune simu yoyo mwana nga buli wajabata yako na akwachi kati nakwata omutima gwa Pastor Serwada kapasa Serwada engeje batambula nnyo natamba nedda abawereza bano tuba situle nasuwa bujingo ni wabera o meeting no uta ruamanyi abakadde nga bagambo yo mvubuka musumba tuna abasabi ba wano tulaba katonda atugamba kino Serwada naga nedda engeje twa namugamye nti musumba lekafuke musumba sigale tunabiraba yamale myaka 5 nga masetti Serwada kichengeza ko gamba kakaramu abantu abakoze Remy obubi bo tojja kutasa Remy Remy ono ogenda muletera okulekera okuyamba abalala abalijja Bobby Wayne ayambye abantu bangi bwe tutasobola kwogerako wano osegera ekintu ekyo naye bwe tutavaayo kumutaasa ku nkuyege ku biyenje kati ne tumuleka mu lutalo asolo tuka kuba kakati wano kakalamu kati kankubuli sogedde bubi singa Bobby Wayne akeera ebyasago n'abivaamu naga naye kyekinzita bannange tudde mazima kyekinzita naga naye mmanyi kambeere wano ŋŋende mu America neewummulireeyo kubanga access agirira ya gamba bedi bwani kai was a star bali ku Pascal na was na mugamba bwe aya mugamba nedda nedda ya hala olabo nakuwa onakuwa wali okwekala kasa wano awo no munna ko natigera Bobby Wayne tuba tuli mu sweet car you know mtu gwe nali na yenga ya bade t-shirt ya Bobby Wayne. Bobby Wayne is my president tadde ko naka kofira ka people power msaje bayingira babili ya gamba oh my god I like your president, man. It's going to make sense. Think about it. Canada, one no mayo meka. Omwa anono kuwele ambia ya ba e gomba. Nga. Kari omu disikasi yako wano. Yukari. Achitakeira. Kati yuze ngaze. Ntuke sere nga mwana. Katuna nyo ya sila mwa watu. Awatu omu disikasi yako inde. Siku ogera bubi. Siko kera ubi mkule mbese. Zenyagala umutu ampeyo kakiripu. Ngaba discuss nga besiji. Muyu UN parliament. Muyu UK parliament. Katononyo mkule mbese. Besiji ya mali miaka abidi. Zempaa yoka video. Nga senate e discuss nga besiji. Oba UK. Chitekeza impartation ya koma kalerwe. Ono mwana yaja. Chechiche nagambi efetui na moyo. Inza sima njibalala. Omoyo woku soma ebiro nevisera. The spirit of discernment. Ategele ebiro nevisera. Mwefutu kawo. Kibabu weini, ono ataogera nyoru zungu, ata inazi PhD. Ajate mubiro, netuka anti UK parliament today. 30 minutes, discuss kajoro senyo ina Bobby Wayne. Echo impartation. Intivinevitu ya tulimu biyadara. Kati omuntu ye nage zako kukakanya Bobby Wayne. Tuina kuimiria because tuina protecting echo. Bobby Wayne ye Musa wafe. Walero. Usegedi. So he's a star. See, he was. Ya jukiza bedi wani koreo mubi. Na mga kwa musajia mpoliriza. I was. Osoro kuwango roza mfuse ufusi kuwanga anti president. I was. Chizimu nyo batono nyaba mbajani bafuka wa president. Beguanga kwa star. Esta wanya Amerika ku Donald Trump. Tiafuka president wa Amerika nga star. Nga star vya dara. Gendo nabe ano diswasiriga wa yari gabana wa yari sita loza yari amini wala amini ya star maini wachi yari star amini wachi yari star yari sports person yari ya wangu da kubye knockout unga meka ama ntumama hibi ya kwa hibi ya amini batu waga kubi inobi ya abuchamu kati abakure mbeza haba janga wa star baba baze kore laba antu yone ya vila ba ye ni atako oyo George Bush ya gamba abantu ntifamile jemba mtu wadeba kule mbeze mbuza ye chintwech kubwa kubidaba narukarala mbedifi takes what na chukora muna anyway ntamiona yogena meka yo waba yogena muwa yoga mba yoda mani okusoke la dala avandava na wampliriza elinya Remy Ntambi district registrar wa Kampala yona nakati
nakati mukuru tata kana kutukeleka muntu atatwetuga ku internet bano nyabusobozi no ba kumazi tambire kake chifala bakwati nda kakati okugula bantu kati anti anti kati mu office oko kibalemeze kugwa muntu be nedda nedda kati nze bakama bangu bagamba muno ulidiza sebo bakama bange bagamba nti nti encha sichali era sisobola kuberanga eyali eyito w'ekitiibwa eyalemera ne kubwa komishona kati kyekindaga nti nze nafuluma eggwanga naye nkyali kati mu mbeera efaanana bw'etyo nti ate oli aliwo ku ground eyali azannya katemba bamugambazza kuba by'olimu si bye twakutuma kati buli bw'olemera ku kintu ekituufu mukama wo ategeera nti oli ku layini ng'amaze okubuuza kubatulaba munzikirize ntumireko ku president wa Uganda omulonde Robert Kyagulanyi Ssentamu bwakiririzaamu ne SG w'ekibiina kya National Unity Platform naye mubuuzizzaako nnyo omukulu Lewis Lubongoya twayongeddeko ne Katana Ssentamu anti batugamba okulebera nokuba Katana yesi musisinkana nako ne ntumirako no w'ekitiibwa Francis Zake Butebi commissioner omulonde w'ekibiina n'owekitiibwa Fred Nyanzi Ssentamu lwaki abantu abo mbatumidde yowere waffe yali exception oyo ngenda mmusembyayo wali eri nga mmaliriza lwaki abantu abo mboogeddeko nti tubeerabira nnyo kubanga nuupu eno bano abasajja abaagirumba baalina ebigendererwa lwaki ebigambo bineeno njagadde mbikubuulire nti mu kaseera baalina mission eri hidden omugalatiya yajja n'ekibiina baali bakiyita PDP mu kaseera omugalatiya yanikozi Abedi Bwanika kandi yagamba esimu na Uganda mujumbu kakati mu kaseera ako PDP yamanyira bwekigwayo twali naliwo nti yajja n'ekibiina kye mu kaseera bwe twalina People Power ne batugamba nti People Power it's a pressure group movement kisinde nti twadda mu nkola ez'ebibiina by'obufuzi teyina gye tukola ki mukitegeera luvannyuma ffe twalowooza nti tujja kujja ne pressure group oba tubeere ba independent bagiregisitalinge naye nga bw'omanyi nti nuupu erimu abagezi bangi abali visible ne invisible era toddangawo mu NUP n'ogamba nti nze mugezi wa NUP abantu bangi bakozeeko interview wano naawe nakola kuba ashiba kato ne bangamba bebaali bategerera ekintu ekyali kigenda mu maaso akyalimba kakati weyagenda eri kati kumulaba amagezi ge omanye omuntu omugezi newadda wali bantu bangi badde bagamba nobwama kata ashibaga alina ebikolo bibiri ku lubalaza ku nyumba etaliiye mukulu katamanyo neweyasembye okulaga abamawulire abasipaaka ennyumba eyiye banaini ne babayo yoyoko ngambe era tegera mbwaini basi bakole ebintu ne basaje katashi bagari ayo za mipira ja motoka ya bobi haina kya muyigirako kati fabali bakumukulira enzigire katukunyonyole osobola kulina na bobi wayini nga omugulira n'oluji n'otofuna ku magezi ge walirabyeyo omwana waliobaddeko n'omwana lindako waliobaddeko n'omwana wa nuupu neyeyita nti nno wano wange nga siwe tegeeza tolina kyewali oyize ku bobi wayini obadde ogamba otya yagamba nti taba kubaye principal eyo nena bitumulowooza teyandi bituuseeko neyamuwa ekirowoozo ekyo yerimba lwaki ye tabiri kati tabiri ngagenda maaso nti mu kiseera ekyo ne tunoonya ekibiina ky'ebyobufuzi kye tunajjiramu nga pate political pate nekwe katashibaga yagala kulwana ne mukaaku yatugambye kakati mu mbeera efaanana bw'etyo twafuna okusoomoozebwa naye lwaki nkuleetedde ka flashback ako twafuna omugalatiya najja ng'atukakasa nti alina ekibiina ky'ebyobufuzi
Echiri registered PDP. What president? Ati uliriza, uliriza. Bagambi, kakati mumbele fana. Katumba nionia. Mumbele fana na boi. Na tulaga constitution HIV na. Echichecho. Na tulaga anti ye. Na nini chela tusobola presidenti. Asobolo che simbila mu. Na wabaka wapari ya menti na bulichimu. Ne konsenti ne mikono na alaga na bulichimu. Nene waza. Sebo mkama wange Robert Chagula. Niseta mungwe waza no buombe. Ya tuule bali. Na zanti. Mumiti nye yosewa abedi wanika bino tuwabite gira na yyo chari wechiti ya jiana itaba kapisti neba bade orodini wafirwa geto neba intelektio neba loya ngavo bakatana wa musisi ba stakeholder naba sabi ama manyebi no nebi na ye president ya yogira sewa mkama wange dionesike na biogira na yeka nkuoti nye ya kagambo kamuka wa yogira ya gamba aine chibina anga bwagambi na yenga yebwa jja kubwa president si kya yimirira mu okatege dako okatege ajja independent wata wano ya gambe chibina we kila kiche ninga buli wacha janga independent ajja na masapichi na masapichi bonna abali gamba ntino tukoze sabedi bwanika bonna atumya munne na galinda ko na bakisoka banonya ebibina musebe ni yabwa sent of big gross sibi ha Okay, good. Yeah. Kakati. Awo. Kankome katono nyo. Awo chairman Nyanzi ne president ne team endala. Yezula Mwami Kibalama ne president. Nga musiri paliyo. Atena yero oluvanyuma. Na jiane kodi ate. Lwachi nkulage ebigambo bino lwachi otegende lwachi mbatumiddeko yeah. Senga kati nupu teriwo kubanga omugalati ya senga gamba babaka wa parliament bange bawebi kansala bange ne president nero si wanu yani zetumi yeso kazachi nsose kutumira kubanga lwachi mbamulonda nako kukulembeze babalokole wadde boza bakanja tulamula bati muyayi ngamaliriza Wanti antikati wangambie mbuze kubandu. Yeah. Oba antandikile dara. Kale. Okusoka nkwebaza. Abantu bangi nyo. Bavudde ku. Kubintu bino. Babiga ebintu bya Bobi Wine. Bino bintu si bya Bobi Wine. Bino bintu bya fe. Yeah. Nebaza omwami ono kaye wisdom. Nawe. Ne baganda baffe bonna okwekunganya nno wano eno si kyangu n'otobudde n'oyogera ku nsonga ez'ewaka era mbeebaza ate ne nkubiriza ne bannaffe abo abatannaba bannange luno lutabaalo ebintu bino temubitulekera mujje mwogere ebintu bino buli omu ayiye kwamukirabye abantu bwe tubadde tulinamu essuubi bonna baakyuka mwalabe muganda waffe Segawa ow'amaaso maaso mbira yafuuse John Segawa anti mbasaagala bamalayo mannya gaabwe nze nalabye Segawa ne ŋŋamba Mukama yajja mu mbeera nti yajja nga wa people power nga n'ebigambo bye ne kati ate bw'otunuulira kazibwe kapo obwongo bwakozesa okuddamu John Segawa the intellectual kubanga Segawa abadde mu America nga gw'oli mulokole kanokoka omanyi nti ekyo kya bwakatonda mwabamu abawana ba mpuuga nti katonda situlaba bemunafue nabatuza nabalangira kigendo kiri nti katonda agezaako kulaga banna Uganda bano we mwali mwesika ba John Segawa yeah. Bategeera babadde mu America na wa basendi kati basendi kati naleta kapo kati abantu nakwefu intellectual enze tunulira nze nasimanya nti kaziwe kapo can reason exactly. Analyze issue like that katonda ateka o platform okulaga banna Uganda nti Uganda sijikwasiza ba John Segawa ba Eddie Sendi nina abantu bange na Bible wegamba I have my own remnants in PC kati ba John Segawa nga bava kuwanga babale abali n'abaagala okufuna n'okwonona Uganda batono tebajjuza bombardia ya Uganda
katonda leto mujiji gwaba kapo bakwefulukuta bani who knew tigani sega wasoro kogera kazibwe kapo na mu reasoninga kabuli muntu atula ku video naga abanna ono gai yadirudabo gena maso lwachi njogede kazibwe kapo oyo abayimbi abayindi bakadongo kamba bayita badongo na baba nyoma na baba nyoma naye bana abayimbi abalala boga lwachi muntu uita abadongo ze nkuba boga abakadongo kamba badongo baba nyoma nyocho vana ne wile mukaba ya sibe mvili kati exactly ne lwachi atebo tunulira content enyimbe ezili mu amakuru ya man za bakadongo kamu ka 10 uliza wile mukaba ya imba ruyimbo olu sebata tadda mu kigambo omugenzi po kafero ata baranzi abayimbi baranzi kati kazibwe kapo nakura naleta issue nabuza ebacho leta ebintu byomulujja no bi esimu yomukuru tojimanyi njimanyi kani maji bamekaba yesimu abayinze nina mbadde mugundi eno ngangeza kokola interview kayina abantu abenje nadala nakwati ngenda mfuna disappointment mu bana abamu like nga a sky soldier namu obudde ne muulirizanga ndaba jagenda ategedde kikyaliko ndi surprised okubula banga anyway CCA I cannot judge point of collection katono nyo omukubiriza wa programu eno era ogenda kalubirirwamu nnyo naye ono ogenda mufuga mufuga nkulabye nti okyali ku version eri eye Kampala ethical behaviors za media that oyaga ni bano betubika bafuka da dangerous n'okusinga emisota bwoyina okuyamba oyo atulaba kubanga kati olese ole example nunje ya sky bo wa mukola na musanga wa musanga mwe wa platform kati ngawe nalaba maka de get to speaker yes nga naye ina chakoze kwanga abomba sisinkana almost the same day maka de get to speaker sky soldier Gaddafi jeno Gaddafi Gaddafi sam kola koko kuyimba ne jeno Gaddafi atemula munyo namula bakwa ina akantu ka yakola ko nenda banga kalunji mula munyo yo so kati ndi disappointed mungeri mo vendala ne wakwa de saga la baji ajinga anti chiri bwe chiti anti ka decho uza mumulira mutia onze we manga na lintu nuli olaba omwana oyo sky soldier I know it mbi ayogera nga nga akotinga ebintu aina mtu mwe yasema anga bu Malcolm X aina abantu mwe yasema anga kwegama oba ya liko pala ku principal simani ya nga wabile tabu wacho nulilo omwana hapa mugeti nenge japa na msika iso jenge ya kutuseko jayama debitu ya jazela na mtu nile vikama vipi mpa mga nengu anuna ina mu future no bantu mwula babu labi kati mamuli na mtu ya abali inga abantu wa baba sembeza anga abamuli kwa baba like nyinyinyinyinyi how do you feel abana anga baba vaku for sure anti kakati omuntu bwafaana na bwatyo tuulira bulungi lwaki nti maasa awo nga tukuta obuyinza tajja tutawaanya awuliriza nti awuliriza kati ate mu ebyo mulaba bya kungulu abaana abo abamu mululu kati ate ebyo bwe byolabye ate bye ebitono oyo yatuyamba baali batutiddeyo mu West oya yugira ennimi zaawo wonna weyo munyoro ayogerwa olunyoro ayogera olunyankole ayogera olukonjo awo mulungi era twaliyo ng'ennimi yazikola ki yazikyusa kakati state yebalaba neba identifying bwajja emuganti dato obadde okozesa wa sente mmeka nti wa mitwalo ebiri ate batuwa nga bamuwa miliyoni bbiri nga muganti awo jja tukubirako n'ekyo abaagalera ebya is a come is a go buli ekijja amangu era kigenda ki tuyinawo ba sky soldier bangi nnyo abagenze mu ngeri eyo tuyina nabangi uliriza tuyina nabangi badumba abakyaliwo
bakabogo yafunda abadagula ogeti kakati abantu bo balaba nyaba kyamu okusinga abatuufu tulina abatuufu kiringanga okugamba katono nnyo abantu basobola okuloba bapasa babalokole babedi bwanika babugingo n'olowooza nti bonna bapasa bwe batyo Bayibuli egamba katonda nyini agamba I have my own remnants nina enfisi abasumba bangi bali eyo nga 10 na 10 abatuufu era nabo batunuulira bugingo bamulabanga nga onogendo olaba omuzannyo bugingo batono nnyo katonda ayogera sky soldier nejjuki atubadde ne gayo yakafa nze baabika gayo ngaamanyi ganzigwanekabogo mulina tuka ku kisitebe kyanakugamba ngaakunyonyola sho yawolokoso nga kigambo ku kigambo nga wadde obyogera so Mr. Moderator madam nakano njagala okalabe nti lwaki tusanyuka sky soldier waava abaana banyiiga bakwata essimu okuzeetunuzaamu olwo tufuna ba sky soldier 50 mwomu omu agenda ataano ne bajja omanyi ono art it's all about creativity kankubuuza ekibuuzo gwomanyi ku side yamwe eyaba bloga abawenze bayirawo tebannaba bulungibatandika nze ne lisiti lwakubasaagala gwobamanyi okimanyi nti nno nammwe musaidi eyammwe ate tulina replacement yammwe nti naffe simu tumanyi ozikwata era netukiremeza kakati bali bagenda ne bagaa nti omanyi kubanga nabali eri baagala accountability nga gye basaba Anita Among era kyovaolaba namujusise babatandise lwaki accountability nammwe musaba bingi essimu njagala pro max iPhone njagala laptop MacBook njagala headsets njagala biki njagala studio nooteekayo nga bano badini lubowa 1,500,000 ne bagamba zezo nti ye ne bakuwaako 10 ekumi nonakati nebakugamba olinize era bakola byaba balamu kuba bafe amannya tugoogerabo bakuletera ikupumenti yennyini ne bagikwasa ne bakusimba n'obukadde 10 kakati ne bakugamba tusayiningire wano nti mashini zimazeewo 1,100,000 ojja kubeera mu bintu by'abasajja ate nga naawe ojja kukola nga toli contented kubanga wasayiningidde bali exactly wabasayiningidde 1,100,000 bakuwaddeko 1,100,000 ne bakukwasa ki ekupumenti ya 1,100,000 ebyaddala nga tuze mu byaddala diini lubowa ku bukugu bwalimu n'akeera neyetunuzaamu kamera n'agamba statement eni nga lumu ogw'omukaaga lumu teri emupeonipoekera esigalayo naga inze ngenda bakubira n'okupaakuta nga lumu omanyi nti ensi yonna yali erinda nga lumu era baavayo okwogera nga ziweze 2 nzenaye omanyi lwaki yakyogera eba pressure accountability bali abasajjamusajja twakuwa ssente bali abasajja nayenze ekinnuma abaganda babagula magumba bali abasajja bazimba za apartment kyanja tidiini lubowa n'amagezi ge 1,200,000 the list plot ye Kampala eri 1,709,000 bamuwadde 2 ne bamugamba ofunanga ekizibu okubira uno DPC era amaanyi diini bo agaayogeza tineye bamukwata akubira ne bakwaki abaganda babakomyawo tebola diini bo ono wamukwata waiso nga bakuba ddamu lya amute naye ogenda kube mu mbeera eyo lwaki njogera ebintu bino tulina ne TV station ne radio station show ya leero no mugikutte ekisajja kikulu ate ndiraba mu 2 nze ebimu ku bintu byendowooza abantu abagenda osinga ofuna obuzibu media personalities ba bloggers 2,250 kankubulire n'ekigendo tukakubamu abamu bagenda kufa sure kisoboka abamu bagenda kudduka eggwanga anti nze kankubulire ebyange naawe ogenda kwogera ebibyo lwaki njogera ebintu bino pulezidenti babadde bamuwa talk shows ku radio ne ku TV station nga ziri booked bulungi nnyo naye nga batukubira essimu okuverifyinga robado bastyle
tubadde oluusi tulanga nga tumaze okuverify nga nti batadde ku pages zaabwe radio station. Yes. Okay. Kubanga babadde oluusi batulabisa ng'otaddeyo ate balina bagala ti ne bateekayo programu endala okufunirako viewership etali yaabwe kubanga TV ze Uganda ne radio zaagwaki ekigwo. Lwaki njogera ebyo? Gye bamuwadde nga ntuufu tuba ne footage bwe twagala bamubalansinge ne mu talk show mu byogerebwa naye nkubuulira producer abeerayo abeera n'owayiso mu station munda amugamba leka ayogere bwogezi amale agende tamikisinga njagala mwenna mulabe talk shows za tebamumikisinga ku TV era abaana bajja ne batukuba obwama ne bagaha fenaffe gwe tuwagira naye okumubuuzaako mugenja mula tukikoze naye omulimu gwange guli muki lwaki mbyogera bino mubadde ku midiya mumanyi n'okunsinga ebintu ebituufu nga nzira ku kibuuzo kye wambuuzizza tusuubira okunyiiza abantu bangi abeeyita abettaayi n'obukooti kubanga eno koozi si ya wa kitiibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu eno koozi y'abantu era ggwe kasita okola eby'ekisiru bano basega wanga ffe tukulinnyako nga tukubuuka nga tugenda mu maaso y'ensonga lwaki ne yudamaani adduse mangu omanyi twogera n'omutima gwaffe angiridde wano kyabadde agambye ekimu ku kooti yaga nti mpuuga is my fellow Christian my fellow Muganda is my boss is my role model I could not judge him for taking taxpayers money that's why I kept quiet kansoli nkubuuze kansoli nkubuuze awo nyini mpuuga bwana mukulu mpuuga ne bwana mukulu ani mukulu ani boss wonu I don't know. Kunyonyola kodi akoze kodi. Abantu ambe tuli nabo bakenda da. Agambye mpuga is my boss. Segeze tuli mulala. Mwe mwegendeza abantu bali ku accountability muli kwawe chokubiri. Chiyaga muloko esimu katuliki. Ah. Chakola chimanyi. Mulokole. Anti kakati fe abantu abamu abantu. Ndo buze. Chiyaga biri. Nyo yambale ebyambalo bya papa. Ne bamulumba. Ni yene nyaka. Mwagaina nze nchigambi akabea chegani wabatari ok it's time to be collected tofayo yeah. Katika echo cha yo gede echo statement yo jiraba abantu katika mkambabude Museveni okwe kumina mbuyinza ni wakua ata budget yo na ya Uganda na ajimara msecurity na mayanti ya researchua no kuwa opposition people ya teka yo achikora mula ba wona sageri yao bonaba abana wagenda funa sent era wobo ya gala sente mu Uganda kati kwe positioninga waluwa waburaba buroga kati nga abate takuba bulungi chintu cha Bobby mu myaka gino nga anonya chifana cha Bobby manya aye positioninga chechigeno muwe sa sente liye nyingi era waluwa nze kwenda ba asumurude ya rumba Bobby ya agenda kukundi Bobby ya yale agenda kukundi ya katoru wa mako Afrikana ngera John Sega ibabili najia wati na agambo mwana era mwana yali wali kasa Bobby ya yatu denaimuka wati ogeno mubuzi no Bobby yali ayingira nadduka bwati omweso eche chifana nachikuba nachifuna nemanya nakwa kati petu sirikane nga okay tayeyiye Bobby ayina ebintu bibiri President Robert Kyagulanyi ayina ebintu bibiri ayina ekyo tuyita omukisa akuteekamu okula okwanjulira obwanjulizi ensi nti bwati ensi ekukkiriza ekyo nno babadde babiri omulala mukama waffe mulwadde bamuyita Ssaabasajja Kabaka Bobby Kasita akwanjulira ensi ebeku Bobby kakununamu amasannyalaze ne bwe bakuteekako emikono ne baleeta n'embaata zino ezibeera ku mazzi oba ogenze okay. Ekyo kiremye okumanyibwa ba politician ne bannamiziki
bagi na nebaga fitu mumanyi ayimba tulione ya muandikiro ne bamukola ko propaganda ne baba wa sente byone bya federation mwebo nababuuza okujjako okuzaala abaana be bazadde be bagenda okwegaana Bobi Wine tebamulesewo bonga bo okwegaggawazanga abantu balina kye bamukozeeko ne yabatuma abadde ababuuza kubanga bino ebintu birimu report ensaasaanya bwesinga ennyingiza ninako video kenda byono olwaleero kandabo basobola kuwa wano ngira njogera maso ba kakati oyangwe mtandike se kakati botu ya ntino ensaasaanya contract baji bajeko chovola anti bano basegawa bacha papala bamuwa sente z'omuzannyo etujja tukayo gomanyite muzannyo gwaliko sente gwa katoruba magwate kanwa chipasijeti kakati bebara banjiza sente ate era fetujja kusonyiwa mu bintu ebimu temulyanga sente za dictator hakuna mia kati chovola anti yefulanga akube eno asobole omutango guli eyo gukola ki ogumalayo kati abamu ne baga nti ao ntemukyamusobola tugenda mukwasa bannabyabufuzi babadde naye era chovola anti Museveni yagamba nti munopo bulimu abantu be kati mukyala babampuuga ate mulimu abalala ntunuulira maaso muba wadde omwaga omanyi sitaani naye sitaani yagaana okulokoka naye byamutuukako mu bimanyi yafuna mukira n'amanyika bangi abafunye ntunuulira maaso okulaba nti wenoonya bangi abafunye kati gwe waliwo ate abo b'olaba abavuddeyo waliwo n'abakyakolera undercover naye nga bamanyi nti nno bagezi nnyo ajja ku kitebe n'abuuza ebintu naye abaana bana era twakyogerako n'ono atandikano President Museveni yabadde akwogera ng'agamba ki kyalina ebyokwogera yabadde n'abazungu yabadde ludda wakisinziira wa baani be yabadde ayogera nabo of understanding the social issues of his so now Bobi Wine instead of understanding iPhone the social issues of his in philosophy college, not a class but a substratum of understanding the issues of his substratum and looking for allies because I'm an ally of those children. That's how I started the free education in 97. Why did I start it? At that time we didn't even have enough money, but I started it because I knew these children cannot afford. Then I have started very many programs, youth fund, women fund, this fund. Mwa mukomi yao, tarina makuru. Cheap capital for them. Instead of looking for allies, which the others are doing. Yes, nevi enji gili zoe. Auliza, kankufu unide, chigambo msebe nchayogera. Nenu gai mwana watima. Agamba wat. Bobi Wine. Ifo ky'okunoonya abantu banaakulagana nabo nga olaba mawu bwe yajja bampuuga babedi mbu takikoze n'agamba bw'ati Museveni kinze kwolaba nze nyambye abavubuka abo natandika primary education ey'obwerere naye ekyalimba alimba it was eyo gundi yali of course mereemikolo yajja nga bawe ensi za Afrika zonna zigana za Afrika Nigeria tekyali kya Museveni those were millennium goals abaana ba Afrika tandika okukola ki okusoma n'okuwandiika bo ne baziyingiramu zibba kati ekyo tekyali nti Museveni yeyakiya nti free education ya primary mu Afrika atandika Uganda ekyali mbageta basiru n'okugema nti no yatugema ate yatukuba mazzi Museveni omanyi mazzi wota kunyonyolene kino omanyi Museveni wakyashi atandika kwa masiki
nga COVID ya gwayo nga nabajjo mmula abasoka bage makatika nkunye nyewe gwa obato chimanyi Museveni bino alaba dana atu na mukuba mbwa mukuba dagala gali mazi eba mugema kunye atenga ne sente yazifuna chankunyonyola ensi yonna walebende mwe bintu bya TV ne radio mukurembeze kamunyonyole kakala amoli wan mbulira yo mukurembeza chambala masiki eh gwe atotambula no kumanya neweba chaiye baba ko teri ayambala masiki Museveni ayambala masiki ni waba afuruma president asinga obukadde we Nigeria ayambala masiki ne Buhari abaddo mulwadde nga alwala zikasa bambala masiki Museveni manyi lwansonga bamukuba mazzi teyagemebwa kibate yeka yasigaza masiki obadde kinawe era olaba omuntu ataddeko masiki nti senyika bino byona bantu senyika ina senyika ato swala mbantu kakati nkwankubuulire ebyo byayogera Museveni ebyo yabadde ayogera n'abakatala banne teriyo muntu appraising who nga agamba abamu kubayimbi agamba abayimbi banne kubanga eno credit edikeza dibajewa nga agamba ati boba banoonya ye abayimbi banne bamunoonya abayambi abayambi mweyo sekita jibakegera mu myaka ana Bobi Wine abaddewo Bobi Wine wa myaka ebiri muganda wange okategede ekirunyize mbadde mu myaka na Bobi Wine abaddewo Nigeria waliwo omusajja amwita Basanjo yakala natwala akalango ku CNN nga kagamba nga yenyini yakalimu agamba Nigeria is that bit of Africa bakaye buzito mu ben Nigeria nga ne badda video ba whisky tebanamanyika ne bamulumba ne bamugamba sente zo sasudde ku CNN zikwate kola ebintu ne bamunyonyola corporate weyina okukola nagamba okay namugamba todda mukwas by that time ne Uganda yali egenze okulangira ku CNN nga amama mabazi bakiri mutulwanga nti batula sikujja now bano Basanjo in 10 years Nigeria bakola bat bamubalira nti kwate kisoka kendeza data one nti omuntu asobola okustreaminga oluyimba lw'omuyimbi Nigeria data wa sente entono tobola omuyimbi wafulumya oluyimba buli omwana olulabira ku streams tobola abayimbi be Nigeria bafuna nnyo sente ku Spotify baba bala streaming bote bamanyi ebyammwe bebatajinga data ate eyo puloguramu tugituulemu kulaga ebintu nti bano ba Eddy Kenzo okujjako okubeera mu buwala okwebakaonokukolera ne celebrity moment ezo ku Saturday oba Sunday ate ne tujja byogerako benchmark mu Nigeria Sweden Denmark ne muleeta bwe ntisale kyebaliko ekyo that's one two Eddy Kenzo tumuwadde emyaka emeka bukyafuuka president kiki yali akoze okujjako okuwasa minisita simanye gwazaddemu atudde ne Museveni okujjako okwegaggawaza these are structures otajja mu UPRS mu myezi mwenda twakunganya miliyoni bitaano plus omusajja n'akima bisatu kasaabi kimanze nende kulira nga mu myaka asatu tebakunganyangako sente ezo ziwa abayimbi nga tuba muzigwagire ne ze baalekayo baagaano ziwa abayimbi nkyogera abayimbi bala baabo Eddy Kenzo nenkubira amati nemugamba ngamba Eddy Kenzo bajje wano kunakokwakala kasente bazitwala mu myezi mwenda gye twamala oku oba oyagala tujene sesanga atule wano nga tebazikolekitingangako we bakizuula omusajja yakima ebyo kakati bino ebintu byogera Eddy Kenzo we yajja nawulya bali mu meeting ye badisikasinga amannya gange ne ŋŋamba okubeera n'aba omanyi waliwo obutasoma siwe kati omwana w'eggulu akifunira mu ludda kati dabayo ekyo Museveni kyayogera ŋŋenda kugamba yaleeta Eddy Kenzo aboogera olulimi lwe nga bamanyi we tuleeta Eddy Kenzo ne tumuteekamu ssente sisindi babyonoonere ddala ebya music era Eddy Kenzo byaliko si bino byakuba sho bulaaya bamugula emmotoka y'obwerere ne bamuwa woteri asobola okukyusizaamu abakazi embuto ziri wali nga wezigibwamu n'okubeera awo ate bamuwa sente zonna wayi tobola biliyoni 13 wezaafuluma kubanga Eddy Kenzo atula wali nga olulimi olwogera tamanyi luzungu olwogera si luganda nga lwayogera tebasobola kuyita sindi era sindi yali amanyiwa sindi oyo omukazi sindi ategeera naye byatuuka mu sente Eddy Kenzo tamanyi na kugata maasi tobola yagamba bw'okola 15 n'olyako 13 n'otalekako 14 n'opisako agamba omukulu kati oyo omuleete mu sente za biliyoni 13 lwaki gwe baleeta because kino sikuloma the guy speaks their language tobola baakuba sindi abitegeera ne baleeta owa tribe yaabwe Museveni taberangako na kirowoozo kyakutereza art industry okujja gyojjabuwaza e Nigeria Obasanjo bukyakitandika bawizikidi bajja n'abalala bazze
music industry in Nigeria si mukulembeze yokola yokane bagagawala Uganda Museveni tasola bikola lwachi okuja ngo mwana oyo atanso kuyimba omwana oyo ali ndiwo kuyimba ali mu film industry ani bwalawo erecho chichamu ate ali na mulina muko ate icho nachele uja tweet era tukunyonyole wanowoli osoba kusura drone no shooting at free cost anyway osoba kushooting nechivuga kirimu ne restriction okushootinga helicopter ze nyinyi tezifulayinga mu Kampala in filming yelele gadde kuwe kino koyo chayogedde drone bobo yagala kumanya nti Uganda bali abajifuga kurongosa busache bamanyi baji watimbira wali erikwe ya kora drone one jitwale ya camera osoye kusaye bagenda jikujja kwa Museveni tabimanyi amanyi kusangura ante busana bilala aha osegedde chembamba so, bameka abatsayinize ku list bameka abachaganye obaka babwa kategera ko so far tubanja abantu 10 mainly tubanja gotwago bakubwa commissioner acha ina kadi NUP Mathias Mpuga aina nayo kwa signing ila kwa bayo igubi wanje aso tu twangwiza ko na ganti ndekulide twandi ne mikondo tubanga abafuse na wamanyi ekirala so ano kumwe chipo cha kabugo kwa kula gate ya nne ekirala abantu wangwiriza Osegede echo kubiri tumubanja apology sire tumuchawanga uliriza no betubanja emikono tumanja omukono gwo mugalatia yaze na agamba nti presidenti w'ekibiina kya NUP era presidenti we amuyita kumukole Masaka ajabeerewo nti yamuyisenga mugenyi mukulu president wabeera ye mugenyi omukulu kati oba simanyi oba abeera mu Galatia oba aba mu Levi oyo ne tumubanja omuki tubanja omukono lulume bayiga dokita wanchuka chuka tubanja omukono ogwa Joyce Baagala ntwatwa munamawulire mpulira nti mutendeke tubanja omukono gwa Kagabo aha dokitari Kagabo omunaye ni yupi beninako obuvunanyizibwa ngekibiina bengande ebigambo bino ako kazibu bashiri ataddeyo oina omukono gwa kazibu bashiri kasora kutekayo oya soko okulyanga anabera omunaku nagula tipi ya katoro bwama ne mama ba milioni rukaka emana mama dinsereko ani mama dinsereko akoze sente mabu ya soka nakoda katoro bwama namuguza tipi ya takora milioni rukaka ne bashir era ne sente za musepe ne bazili bisirani nene bamuguza tipi asibya ko filimu za North Korea kaka ke byuma byuma binene yadi acha ya gara kuulira tubanja omukono gwa mbwa tekamwa esimo kama kakembo negwe kanga owe ntebe omukuru amaliriza akubanga ngambi bani abatanna bakuteekako bwe nayo garanti bali 15 tajafuna ki kati nesala wombo ogere linya kulinya bemanye bakolechi baveyo jime lwanga wabu yikwe tukubanja omukono gwo nabalala ani kalwanga kalwanga subiri abusuju simanyi atate kalwanga muleke kalwango izo kati abatu abakaba tubulirawo olirayo so bebo betubanja emikono ayuda matanaba Yudamani alamye mu video nti yataddeko yataddeko arabika na ebigambo byayogera tebinyuma kuwulira arabika ali mu kodi muganda wange Yudamani Kiyaga oli mukwano gwange nebwo oyogera olulimi we sitegeera waliwo kye Twitter yakoze video n'abatangaza nabaga nti bimuwulira nebyomusiba kwago matugambo zimuli nsango ayita ati ono bosi we yawo nti mukwano gwe bosi we yamuwa kadi
era ye bosi wange kyagamba nti nno yakolera omuntu tulina babosi banjawulo akati ono yali bosi wange ow'ekitiibwa Matthias niwe bwe yalemera ekifo kyeba kati nze ndi wano nga baŋŋaanira eki ŋŋaanira ekifo kyebampa obwa komisyona abute zaaka abutuuleko tandike ku layini endala nenze kantandikireka tumalirize kubanga kamalize bwenti nambyanguya ngenda kwogerako katono nnyo ku hotela Pearl of Africa Hotel ekine kya Hilderman abantu bakitegere bulungi bannayuganda musolo tukwata obu baye njogera yaffe ne tubagamba bino mwebeerere bu bireme kugwawo muloyoke mukole ki Hilderman yamanya Bobi Wine nga tamanyi nti alimanyayo mpuuka akoze posti eyo mmwe mulabanga etategereka mweyo posti identifying ani mukama awe his boss immediate boss Hilderman omanyi nti no Eddie Kenzo we yali alumba Bobi Wine Hilderman yayimirirawo nnyo nga agamba gwe tozanyisa role model right now role model gwaita role model yempuuka mweyobufuzi katubuza Hilderman yakyukira wa okugamba puuga nti katono nnyo katono nnyo bonna nga bwe baalanjulwa mu lumbe lwa Katoro bwana nga pulezidenti abali leetingako ku copyright law yajjayo Kiyaga yajjayo yagamba beebuuze ku Kiyaga beebuuze ku John Segawa beebuuze ku Bugingo oli Bugingo oli owa comedy n'agamba beebuuze n'okumulala looya oba gwe bayita Silver Kyagulanyi oyo oyo yalinganga nti ebintu bye bikyali mu pipeline entuufu naye abasigadde bali mu koodi ekibuuzo ebyaddala kakalamu of the two newe ba leadership because Bobi Wine inspired those people Hilderman yayitasobola kuba meri yakyambadde nze nva mawokota nze nva mawokota wallahi ng'ogyeko famire yaani yaba Bobi Wine bamubasinga ettaka ewaffe balina olusozi lulamba jjajja ewalakira kagaga sobola mpulira abasiru actually neebaza nnyo yendawula owa investigator nalabeka audio nga kavidiyo nga agamba naye Bobi Wine ne famire si banaku nanyonyola but nebino bintu nabibanyonyola dda jjajja wange ensubuga ali mukwano gwewalakira jjajja Bobi Wine two families ate abayo katono nnyo emawokota famire ya Bobi Wine nkugamba ez'amaanyi eyaba Ameria eyange because we tubala numbers ne tubala in terms of land occupation ne sente ochule ekyo kyenkugamba nti famire nene ezinetakangundivu nti ewaffe wootuuka empambire waliwo ab'emmamba n'ab'engeye nze just awookawooka tulina abantu nga bitaano awooka empambire nga tonaakuleeta bano balondera Kampala abava e Kampala ne badda okulonda Hilderman yajasobola kuba Ameria if it wasn't Bobi Wine naye kati akuga kati tubuuza Hilderman yali ayombesa Eddie Kenzo lulinga Eddie Kenzo avuma Bobi Wine nga Eddie Kenzo ava Ivory Coast wa waakyukira kyekino Museveni kyeyagamba nti ninayo abantu bange nti wensindikayo mpuuga mpuuga ajja kuŋŋambira kuba n'abaana okawulira ekyokusatu Muwanga Kivumbi mugezi yalabye ekintu afa nakyo nti Bobi Wine yali ava mu kuziika yali mwanyina yali ani naye tewa Muwanga Kivumbi namuga Muwanga Kivumbi badde ali mu kuziika ne bakunengeza webale kujja kunziikirako kampite wano okiwulira uli ebintu bino Muwanga Kivumbi yajja oziika naye ng'atya okulinana Bobi Wine yakoma eri yamuyeganako bino ebintu bannayuganda muwulirize abantu aboogera Bobi Wine we yajja wa Muwanga Kivumbi ng'ava kuziika yayogera nti bakunengeza ng'ozze okunziikirako neŋŋamba mbadde nzira e Kampala ne ng'akampita wano mbadde sibwe nti mulinawo omukulu nzize kukwebaza ebale kujja kunziikirako naye oyiga muki Muwanga Kivumbi newajja newe yajja nga Bobi Wine afiiriddwa yawulira ensonyi okulina Bobi Wine yakoma wala ndoza Muwanga Kivumbi we yabaddeyo neyeekuba mu mutima najja ku CBS yazze n'empapula nayogera ekintu kino mukiwulire n'agamba bubu n'obukakafu ebyaddala bajeti ya 2001-2002 temwali mu ssente ezo ziyisa mugende ku ansad ababyogera mehdisekunaga katiogende mu bulango programu ya CBS tebagifunyako bwe batu
Osegede ntiba na abantu katugwe osabike ebigambo. Katugwe kakalamu. Ye, manabwa kusaga. Bana abantu bote bacha tebacha swala. Kankubulire, eyo radio nabone ngamba abantu because I know. Ngatushe kupoyi. Ne Joyce Bugoyi basingamu shares. Bako serinya lya Kabaka nga goodwill. Si ya Kabaka. Sirimba. Bino byebyamazima. Nti ntaka yali agenda kuguza Kabaka TV kubanga yali ayagala Delta. Delta TV ku last moment ntaka ja agenda kula Freeman baguddochi ntaka yagala ogenda ogamba Kabaka chago byantake ntake tasola kulinya mmengo bamufumula sigala ku bintu bya kabisa owestibwa ntaka yasimba kuleta camp nyengundi po kusonda segeza tapali ochamla mbya Buganda. Kakalamu wetu jio kuogira wano, we are not wasting time. Kumbi ogira na burumi. Kumbi ogira na burumi. Mbagani abana tebacha inampisa. Echibuzo. Inza gendo buze wale wale. Wale wale ya kora posti wati. Nga nina kuwa simu kuogira kusibiesi. Wale wale. Na kuwe na nakaye. Bale we posti. Okuwa mwopizi na nga yotomuleta kusibiesi. Na haba nyonyo na ngenda kuwa simu. Wale wale umumanyi. Inza justi nadja buzi. Na kosho ni ngachari chintu wachi. Na yokera mvideo. Ntumana hindi mwade wa alaji. Mama wangeze refined doctor. Maiche wa itobutwa ni alaji. Teri yo alaji. Eye kusumba rusune luko la boye ruti. Buba butwa. Nembi nyonyola. Nami nyonyola mvideo. Nando wazabe nyonyola wange. Bajaka. E. Wizito. Wajaja wange. Asuma mungeza. Mama wange. Eyo mbimanyi yiko. Gendo buze kabuye Boston. Buba mwobutwa. Ena skinny ya kola itia. Olaba seginya solo kuwa mwe birwadde byebirala nete mbura mbutwa kubanga skin ye ojirabe sumbuka sipas that tine waba yarwala oba kasa oba nayenze ka standard of signs kirebedo kuwanga kiri muki owule chengwa muganda wange ne batugoba muwanga kivumbi for the first time na Uganda atawulide yabadde je obujulizi ne bakuba program ya kubeka tulia. Oriyo mwajaya medisele kalooza anti abantu basimu abaganda sibyeso yemujiraba tujiwuliriza abaganda si omuganda ye muntu asirika bwatuloza tategedde nasirika gwe kati mbuza bago banamboze ne muwanga kivumbi bamukobye amboze bamugoba amugoba bamugoba da kati kuga questioninga kati bamugoba da kati tubuze kibuzo mayegaye Kabaka kati wa Buganda. Ndio. Ebintu bibiri kikutegeza tuli kiddako. Njogera nnyo ekintu kino. Museveni ayina ebintu byakola nga abategeeza mwe baremi. Kisirimu na Uganda oba saagala bana Uganda. Oba ebyo ebintu bye bazimba byabwe. Genda ogende ne kampuni zonna Museveni za revamping oziteekamu ssente. Walayi ziba zaabwe. Bakosa manyaga abantu balala. Eyo wote tosobola gingamba. Sembula yasaba bbiliyoni ezi. Bagenda kiteeka mpira. Sembula ng'amaliriza n'akantu kamu. Okusookera ddala. Nsanyuse nnyo bw'ogambye mbu ogenda kudda ne peji nti baagitwala Kabaka genderere abantu bano nange layini yange ey'essimu ntwala omukisa 0752 bwe batuzuula nti eno tulemezaamu kati nina yantwala omukisa era inakyusa n'akawunti ntwala era omukisa okutegeeza ensimbi ennamba yange ya 0752440 budget wala waiso ya jina boji WhatsApp unzenji jina ne page yo budget wala kagenderere ngomu seza akoga wache bintu yes wache binene bintu njagado bibuli abana Uganda nti ate gwe wali dangerous nokusinga covid kunsonga ya isima bakwera likirira era bakutya mwecho bana Uganda mwena abatulabe era abatuuliriza. Waliwo abasajja abatandise okujjanga boogera busitole bwa Museveni n'enziba empale ye n'enkola ntya basajja baayiso bafunye script
empandiko obulungi bagenda kweyongera nga bagamba afande muntu mulungi afande wanono yabbe kisanirizo afande bano be bakola script weri nene okuchusa emitima gy'abantu babalowoze senti Museveni mubisi gwanjuki tusigale kumulamwa tulwanirire gwanga lyaffe okuchusa Uganda yawamu penamwe tuneyagalira kulwa Katonda n'ensi yange akumba takumira mpera.